maaso ku ggwanga ye program gy'okyalaba yakajja nkwaniriza abadde naffe bali nnyo program eno eri ku BBS fine yaffe Obwakabaka bwa Buganda. Omwanjuzi nze Stephen Danstan Busurwa anjala kujjukiza abateekamu ensimbi eba Harris International Company ekoze ebikunya bya Reham kyenkubiza kunywa Reham soda omuli Reham Cola, Reham Fantime, Reham WhatsApp n'ebirala. Oyinza okunywa Rockbomb energy drink onazaamu nnyo amaanyi. Oyinza okugula Reham Mineral Water ago mazzi. Oyinza okunywa Ona mango juice, Ona apple juice, orange, coffee malt n'ebirala bingi. Ate njala kuzigirira ayagala okwambala n'onyuma ogenda ku Friends of God Garments. Duuka liri ku Namaganda Plaza omwaliro gwa kubiri edduuka F17. Bina bijja kutambulira bulungi. Nekujjukiza nti egenda ku Facebook otulabe program kweri. Njagala kudiza omuzindaalo Honorable Charles Omushana. Ntandikirewa. So, mpisa za Buganda as a state, as a nation ng'abantu gusinzi. Nga mukerezia twekuba ku kifuba. Gunsinze ate gunsingidde ddala. Naye mukulu kintu nyago awa ambassador ngayogerera NRM yagamba tusoomozebwa. Challenge. You know, and it's casual because bali ku blue band. It's casual. Tusoomozebwa abasirikale baffe batta abantu baffe. Tusoomozebwa no. Bano bado kyogera n'amaziga. Because one when eri tumwine mukiriza nta abatemula abantu basirikale bamu mukiriza but tunulire engeri abantu gye batemulwa abasirikale bamu. That's point number 1. Point number 2 kigendererwa ki muli balalu lwaki atemutemula abantu bamwe. So kizibu kye tuyina na on education eno choita mu lulimi Oluganda UPEs bonna basome. Naye soka kuba banna basome kati bonna basome. Siri erinnya ettuufu. Erinnya ettuufu olijja mu nkola. Enkola ya bonna then nja kwongerako ekigambo ekituufu wandisoose namusomesa. Because quality of education is determined by the quality of the teacher. Tewali omutindo gw'okusomesa ogusinga omutindo gw'omusomesa. Nga baleeta UPE bonna then nja kuleeta ekigambo kirina okukolesebwawo kye basooka okugyawo is TTC, Teacher Training Colleges. Amanyamushega yali ayina effumu yajja azifumita. Simanyi wano Buganda wasigalawo mmeka naye ffe waffe zonna literally katono azimalewo. So oyina abaana beeyongera mu kiraasi, oyagala kwongera abaana mu kiraasi, oyagala kwongera abasomesa naye toyagala kwongera muwendo gw'abasomesa ate abatendeke. Tusomesa basomesa and ekintu ky'okusomesa is technical. Therefore inako bwogamba tuyagala kwongera abasomesa batendeke gundi amasomero agasomesa abasomesa gaggalawo antu gayo bagaggalawo. Schools of education weziri. Which one? Bugenda Makerere education asomesa. I'm talking about teacher training colleges. Bazigalawo ne Makerere I'm not very sure that they're investing in school of education wamune Kyambogo. But teacher training colleges zibasooka okujjawo zisomesa UPE ezo nabaziteeka ki baziteeka wansi. So choina mu UPE is bonna abakone. Yali program ngeri deliberate ya kukonesa abantu. It's not bonna basome, it's bonna bakone. Then ekiba mu bonna bakone ndoza to bafeya boyogera bwotyo nga abasomesa bogamba abatono abamu Charles mpuliriza nga abasomesa bogamba abatono abamu basomesa abaana abagendayo babasomesa kati okubera kona nze nkulaze program ekigendererwa kya program because kino kyali deliberate. NRA yajjanga ekigenderedde Uganda omutindo gw'okusomesa bajjajjaffe Amini Obote abaaliwo abakola omusingo gw'okusomesa n'amadiini. Because amadini this church founded schools n'obusiraamu amasomero ge baali baleese nga waliwo enkola nga tonna bagenda mu class oyina okusooka n'osomesebwa engeri gy'osomesa. I will give an example. Nze sobola kusomesa P1. I'm a graduate Makerere University ndi mutendeke but sina capacity n'obukugu obusomesa P1.
Lutamaguzi bomugamba ntasomese P1 atandikira kwasomese ya university. But waliwo bali be batendeka engeri gy'osomesa omwana n'atandika okuwandiika n'okusoma bino ebintu babikolera mu teacher training colleges nga bano baleeta program ya bonna bakone basooka kujjako teacher training colleges kati ekivoomu abaana bonna bakone then waliwo ekigambo kye tuyita okwinala sikimanyi mu Luganda omuntu okufa bubi tukondemu tukondemu kati omuntu n'omukondeminga naggwawo kati ekyo kimu ekyokubiri kye bayita arnakba mu Luzungu is catastrophe kigambo kya Luwarabu kitegeeza catastrophe kati abaga aba Palestine bayinayo kati emyaka 7 nga bajjukira olunaku lwe baagobwa ku ttaka lyabwe Abayudaaya ne bateekawo state of Israel. Naye ffe naffe tuyina arnakbe yaffe tuyina catastrophe yaffe tumanyako tukiyita okugwerwa kagwe musajja bamuyita matogotogo yatambula n'asanga omulambo gw'omuntu ku luguudo n'agamba poliisi bannange nsanze wali omulambo ate gwe basooka okusiba kati okuboola abantu bagamba yagwerwa kagwe akamatogotogo kati bw'ofuna ekizibu bagamba yagwerwa kagwe nkakagwerire amatogotogo okufuna ekizibu kati bwe Uganda twafuna ekizibu kya NRA ekya arnakba kulwaki NRA yali munoonyi wa bubudamu was a refugee gwe twayagala ennyo ne tumuwa refugee kati yavaamu ejje lya NRA eryakubanga bridges zammwe ezo amasomero agoonone nakaseke Barwijema ne baani ne Museveni abo bavaamu omwo ne bakwata the state of Uganda a refugee ate n'akwata the existing state n'agidestroying agende ewaabwe kati bw'agende ewaabwe ate n'akomawo ng'ayita mu luggi lw'emmanju kati yanyaga ettaka so ekituuse ku Palestine mu Middle East kye kituuse ku bantu ba bulijjo wano because waliwo program ey'okumalawo abantu ku ttaka kubajjako ne history because ne history ene gye tuyina bagenda kuddamu bagiwandiike kyova olaba nja kubukuwa ino Nyamuyonjo Nyamuyonjo ekitundu Nyamuyonjo ne Nyangoma Nyangoma yavangoma webululi very good bugenda onoonye bano abaliwo abasikira oba bava mu Nyamuyonjo ne Nyangoma abafe okyali ku myaka ebiri gye anongeza okula anti yes because they are rewriting our history mkulu busuulwa tojja kunzija ku nsonga because ono lutalo naye sijja kujja ku nsonga nebeera ku nsonga gye natadde mu ddiini lutalo naani ye debate tugitadde ku level this is 3 phase amasanyalaze kati tuli ku ga 3 phase sebo si buno bwomanyidde okuconnectinga tuli ku 3 phase watu busobola ojja kusoma mpala gwewandiika Nyamuyonjo ne Nyangoma ye history entuufu bano ababasikira tebaba mu Nyamuyonjo tebaba mu Nyangoma naye olaba bataddewo kingdoms because they are rewriting our history they are rewriting our culture and so bagala kutujja ku ttaka nga batutemula direct abantu bafa by the way bigwe gyoyogere nakaseke eyo kiwe emyaka 5 ojja kusanga indigenous nansangwawo nga tebakyaliwo ng'onoonya onaasibukawa nga lineage yonna ekoze eki lineage yonna eweddewo because and bino biva mu bwavu because obwavu mumala w'abantu buva mu ndwadde buva mu malagala amafu then balina ne deliberate program ey'okutta environment bw'olaba engeri gye batta ensaga swamps kati genda onoonye omanye ombuga gwe bayita Rubansooba omanyi cultural significance ya Rubansooba genda olabe ogutandikira entinda gye bali bawatta deliberately naye abatta Mabera Forest abatta Lake Victoria mpije egyolaba water table yayo kati eri biro ezeyi wansi okukka because forest zonna bakoze eki so we are in we are in Nakba now ne seconds ana ndebumpa kiikemu it's no problem mpola asobola okuzikiza enjuba yagenda okusobola okuzikiza ekigambo kino okutambula so tuli mu Nakba catastrophe gye tuliwo bano abaatuwamba omuntu omukazi bw'omuwamba n'afuna olubuto ne bw'omugulira emmoloka ne bw'omuzimbira tekisobola kujjawo okuwambwa
tobolaba bano mukulu kintu nyago neiba wali bo nabo banga yogerera ekintu malanga mulalo teriiwo because nze manyi kintu nyago is very very smart nanka smart thing ngabo batumze badaga bwasala okuga naye omugamba yogere kwa achievements ine mulanga ha tulina okusomozebwa ogamulanga lokata taliyuzira tululimi lwaffe ndimo kulukoza sawala liboga nti nvumye but omukongozi wabanga yogera ku mandwa ng'emandwa yogera ku mukongozi mandwa ng'eyina amaanyi kubo kabo wasudde wewe yogera n'amaanyi jajjanze ngora kikyeekyo but olaba aliko emandwa ayina lemu naye alinga talidde kati ate kamaguzi aliko emandwa ya opposition olaba ng'ayina moralo atayina ddwaliro atayina bakasolo ka ambulance emandwa ye n'alemu etya opposition y'amaanyi the wealth creation si yabo bawensigo eno yali program ng'erimu emirundi ebiri esooka balengera olutalo olufutuka mu Congo ne balowooza ku veterans abali ewamwe Nakaseke so program eno yali aba veterans chobola abazirwanako teyali ya buli omu naye bano yakyokuwa abazirwanako abaana Kaseke nga tebakiraba ne baga katuba wensigo z'omwanyi chobola baleeta omwanyi nga tebana bakuchecking obo ine nnimiro ate musikulu Museveni tiimu ene balwanga naye bano betwagala okuomwanyi basobola enkumbi okugula enkumbi can you imagine nti Museveni ayabuwaziza Uganda naye ekakimanyi nti abana Uganda tebakyalina na capacity eyegulira enkumbi bagaba emmwanyi ate banakwanya bo ine ennimiro kwa information bali sure ntoyina na nkumbi anti kwa information bwogenda balina fomu zebajjuza bagabusula yaga ebikolo bimeka nti mitwalo ebiri ogenda bisimbawa bugazi nebanye balambula alu yali jagalo yogera amazima oli atokola akabonero nze nkuwa information don't use banye balambula enimiro yene wantu enimiro oba emwanyi bazileta baleta mukavera ne basulawo ne bateeka maliriza anti gunayi gonyingirira atabala tobayinga bali tuyingiranye kintu nyago now so these seedlings omulimo gwazo gwakuwa sente abalina nasale beds chobola contract ekola nasale beds is not procured through PPDA nze nange nalyagadde mba supplying nasale seeds nabo bagende bazisule gye bazisula bampe sente oba bitu ya mugo ba bizino izogodeze embuzi zobulevu they don't chobola babyewa bo ekikulu kyawe is not whether gye babitwala binaakola bisobola okubavaako and wenjogerera kabaale nekigezi we are in trouble because the first phase ey'amajani abantu bamanya nti nasale bedi zirimu sente bwana bayinga nasale bedi nga bewoze sente okuboole tebagula nsigo zaabwe and kati bifuuse ensiko tulina na insecurity food insecurity because abantu bayingira mu majani ettaka ne balimalawo kati tebalina na mmere now lastly mukintu kimu Museveni kyasucceedinzeeko kwekutta Buganda the spirit of brotherhood of Buganda not Buganda of bundles because Buganda erimu bbiri erimu Buganda of bundles of Buganda then erimu ne Buganda wange you are Muganda wange Oluganda as Oluganda kyogamba because our spirituality is built on obuntu nti lya nange ndye yemmere ekola ki yemmere egenda ye philosophy bajajjaffe bakintu n'abalala gye bazimbirako kikyase kyogamba kikyase kyogamba kati ye philosophy yaffe eyabwe eri nze kandye ndye gufa that's how it's built kyobola bakintu nyago bw'alwala kati tagenda mulago kankweyoka information onalebala omukyala sirakakwa ennaku ezo twali mu conference bano abasajja abagabanye ensi yaffe Buganda ne batukudaalira nti Buganda kati esigazza lulimi lwokka ettaka liri ludda wano erya Buganda ekyalina bugagga buli luddawa nafuluma conference eyo mze muneetegereze nafuluma conference eyo ng'omusajja atukudaalidde nti Buganda tusigazza lulimi lwaffe lwokka Oluganda naye ate ne bw'oba onenya President Museveni omunenya katono akozesezza Abaganda okusaanyaawo ensi so kyobola kati waliwo programs nti bw'oba ogenda Makerere University nga togenda kwesasulira bagiyita state sponsorship
nga gavumenti ekusasulira ate waliwo ne state house sponsorship kati kintu nyago wanga bamulowoozezaako because kirowooza nti akolofayinga nti abaana ba kintu nyago state house basasulire mu university ennungi alina okukola kasaala ke but bo balina abaana abaabo balonda mu byalo that doctrine is called the Kanyarero doctrine babalonda n'abateeka mu masomero information akali kwekyo nafuna omukisa omukulagidde bingi naye kaziremu ku kino ekimu information naye kwanjagenda wasalo information kubanga nali deputy principal private secretary w'omukulu kakati list ezo nga ffe tuzikola ez'aba state house gold kwaliko criteria nga criteria abaana bazirwanako abaana enfuuzi kati ate abo kubasiga okufuna baali benzijukira obulungi baali bava mu bitunda wali olutalo kale sirowooza Kanyaheru gyayogerako osanga nabeera mu state house teyaliyo katono nkawamuka wange embasada osabanze oba okewadde nkasaba nkawa embasada owekitiibwa ambasada Kintu Nyago namwebazizza nga bakatwamusanga mu New York ffe twagenda mu University of Harvard abantu bonna abaweererwayo ku state scholarship bonna bava Romshana maliriza ngende wasalo eyo abakyalo kyewaabwe eri embalala kuba ku state eno kyembuulira ambasada waffe katono bakyakuwulira Romshana. So, anyway, the point is made because I'm not very sure that Kintu Nyago Yawera mu State House as deputy PPS was indeed the PPS. Because I system njimanyi bulungi nnyo nagimanya nga nkyasoma njikuliddemu but kati Galilaya kansembeyo na kino Galilaya ogimanyi Galilaya wempigi were kuchonga were kuchonga mumanyi naye muwulira is around 70 kilometers to Kayunga eri omuntu bw'omuwa emitwalo 5 nga mulwadde tewali ntambula nga zino taxi zowulira okutuuka Kayunga so birole I'm talking about central Uganda one sirukunji eyo waffeeyo role either z'amanda oba ez'ebyennyanja okutuuka Kayunga rafule emitwalo 2 ku mitwalo 5 abasigazaawo emitwalo 3 now singa waliwo eddwaliro ntirikola erya Kayunga yandabadde agenda mu ddwaliro eyo naye eddwaliro teririiwo kati abalina okweyongerayo Kampala. That's another 15,000 Kayunga. And I'm finishing with this. They think it's not even habitable for rats. Now, Katubaba koyongera Kampala ku mitwalo 5 agenda okutuuka Mulago ng'asagazzaawo 15. Ne Mulago gy'agenda nayo nfu. And you see, emitwalo 5 is only one person. Nga talina mulala gwatambuliddeko zigwerawo ku transport. Now, therefore, omuntu we Galilaya bw'omuwa emitwalo 5 nta ayeejanjabe malaria asala waffe. Now, finally, please, because you are saying I should summarize. Finally, kigenderwa NRM manifesto ey'okutemula because kumalawo abakonjo yalemwa. Because chobala balina mu mbere bali bagala abasanye it was supposed to be killing field nayo kyakola ki nenda Romshana teri government esobola kutta abantu baayo deliberate so sagala osinzire wano oyogere byaswakaba the killing was accidental maliriza ngenda wa was the killing accidental go singa akwira amaje second division ayagamba nti nyina order mbade nyina order ebalumba gwe go singa what so finally state of emergency okongera parliament ekisanja twateka mu constitution state of emergency kasita wabeerawo embeera ng'eremeredde kati olaba abazimba nasale bedi yayo nasale bedi kwe olaba okufa kw'abantu nga tekola ki tekwetegereka nga basinziirawo bongere kiriza kusukakawo BBSF ina maaso kugwanga Honorable Mike Kennedy webale nnyo ssebo mpuliriza baganda bange ebirowoozo byabwe nga bulijjo mbiteekamu ebirowoozo byabwe mbiteekamu ekitiibwa newankubadde mbasikkiriziganya nabyo
naye ekirungi nti abatulaba olumu tugenda ne tulowooza nti oba oli awo amaaso gaabwe tegalengera wala naye olumu bagatuyisaamu ne batutunuulira ne bakeneka ne beewuunya nga balaba ebituvaamu olumu nga tebituukagana na mbeera etambula. Ekimu ku bizibu muganda wange alina ekizibu kye yatandise nakyo naye nange ekimu ku bizibu bye ndaba okubeera n'abandibadde bawabula gavumenti ng'ate nabo tebalina ssuubi kireeta obuzibu bunene. Nga bali hopeless nabo? Sikozesezza kigambo ekyo nga tebalina ssuubi kireeta obuzibu bunene nnyo. Era obuzibu obwo olumu bujjawo okusobozesa abantu kuba abantu balina engeri gye bapima ebintu byabwe ne bapima embeera bamanyi gye bavudde bannayuganda n'ab'e Nakaseke gye bavudde bamanyiyo bamanyi we batuuse era bamanyi amakubo ge balina okukwata okugenda gye baagala okugenda. N'olwekyo ekiri mu maaso olumu n'ebintu bino tugenda mu masomero ne tunenya abaana lumu ebibuuzo tubigwa n'okola ansa n'ojjuza fulusikapu nga 10 naye ng'oli ku birala nnyo ekibuuzo nga wakirese eno n'oba nti otambula bw'otyo. Kati ekibuuzo kye watubuuzizza kyangu nnyo watubuuzizza emyaka 2 kyekitambudde. Ekirungi NRM gavumenti eyaweebwa ekisanja kino terina kyekwese yavuddeyo bulungi yeyajjukiza bannayuganda teri munnayuganda yagijjukiza. NRM yeyavuddeyo negamba emyaka 2 gigenda kuwera. Tulina endagaano gye twakola nammwe tulina ebisuubizo bye twabawa kwe mwasinziira okutuwa obuvunaanyizibwa obw'okubakulembera emyaka 5. Ku myaka 5 kati 2 giwedde era twagala mu lwatu twagala mu mbeera ey'obwerufu tukubaganye ebirowoozo ku kiki ekituukiddwako mu myaka 2 era n'ensalawo n'eteekawo n'ekiyitibwa manifesto week. Eno yonna buli muntu atunuulire gy'ava atunuulire ministry department ne agency za gavumenti engeri gye zikolamu omulimu era ne wateekebwawo enkola ennuŋŋamu nti buli akulembera ministry sector oba agency ne department agende ku media center bannayuganda ababuulire obuvunaanyizibwa bwalina waabutuusizza nga bwesigamye ku bisuubizo ebyaweebwa era nga mu ekyo abakulembeze ab'enjawulo bonna bagenzeeyo batadde ku mmeeza mu lwatu ebyo bye batuuseeko. Kye nandirowoozeza nti ye muntu okuvaayo nti kino bagambye nti yunivasite y'e Soroti yawedde naye n'omusingi tegunnasimwa. Awo mba ŋŋamba nti oli mutuufu naye bw'ebanga gyeri kubanga gyeri n'ebifaananyi baabitulaze era n'abali e Soroti bagiraba. Kati awo bw'ogenda ate ne weetooloola nga bali bye bakulambise bye bakoze ne bye batakoze ate babadde beerufu ne bagamba kino tekituuse ku mutendera gwe twagala ne percentage gye tukoze eri bweti olw'ensonga eno n'eno. N'olwekyo ekyo kiraga obukulembeze obwesigamye ku mazima obwesigamye ku bwesimbu obwesigamye ku bikolwa era teri yavuddeyo n'agamba nti tukoze 10 ku 10. Balaze ekikoleddwa ne balaga okusoomoozebwa ne balaga n'amakubo ge bagenda okuyitamu okuvuunuka okusoomoozebwa. Emyaka 5 gigenda okutuuka ng'ekifaananyi mu sekita oba mu ministry oba mu department oba mu agency nga kyekyo bannayuganda kye basobola okugamba nti bwewaawo tulina kye tukoze eki kye tulabye. N'olwekyo kati bw'ogenda mu sekita ez'enjawulo genda mu byenjigiriza. Ebyenjigiriza ku mutendero gwa university tulina university namba yegasse ku mayunivasite agaliwo ey'e Soroti yawedde era erinda kukola ki kutandika. Bw'ogenda mu secondary tulina ze tuyita
seed schools naddala mu buli ggombolola okubaamu secondary ya gavumenti. Owekitiibwa Janet Museveni olukalala yalutuwadde disitulikiti ezisobodde okufuna ezo era weeruli. Bwe wabaawo alina gyawakanya nti teriiyo, awo ebirowoozo webijjira ebyobuvunaanyizibwa. Bw'ogenda mu primary era nazo zirina emitendera nti buli parish erina okubeera namu, buli constituency erina okubeeramu ne technical, era obuvunaanyizibwa waliwo, it is work in progress, kuba waliwo gye ziri era zalambikiddwa. Era yavuddeyo bulungi ku nsonga ya pads ez'abaana, n'agamba nti awo tukyalemeddwa, obusobozi bubadde tebunnaba, naye mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja katulabe ng'ensonga eyo esoosowaza. Kampumulemu otandikireko Honorable Sebalu. Atulaba PBS Telefine amaaso ku ggwanga program nze Busuulwa Honorable Mike Kennedy Sebalu abadde ayogera, naye tukkirize tumale okunywa mu Karok Bumena gye drink kano tukomewo tugende mu maaso. Ku ggwanga program ku BBS Telefine nze Stephen Dunstan Busuulwa mwanjuzi akwagaliza ebyennyini byanjagaliza. Tusange ku masengere wano ku mwaliro ogusooka bw'oyagala kulanga naffe okumanya ekintu kyonna. Harris International enteekamu ensimbi genda ogule Rockboom Energy Drink, ogule Reham Cola, Reham Soda, Reham Fun Time, Reham Fun Fruity oba Mineral Water. Nkujjukiza Friends of God Garments bali ku Namaganda Plaza mwaliro ogwokubiri, Duka F17. Telefina tuli ku Facebook Live osobola okugirawo program eno. Ate omulala otufunira ku Azam, ku GoTV, ku Star Times, ku Zuku, ku DSTV ne ku free to air platforms zonna kwetuli. Wengedde kumula nga Honorable Mike Kennedy Sebalu Salongo yakyataanya ensonga oluvannyuma tunaakomawo. Webale nnyo ssebo, nga bwe mbadde njogera nti obwerufu mu nsonga zino bwetaagisa nnyo, era ekkubo eryakoleddwa okuwa bannayuganda omukisa okubaganya ebirowoozo ku biki ebituukiddwako okusinziira ku bisuubizo n'endagaano namutaayika ekibiina ky'NRM gye kyakola ne bannayuganda kwe baasinziira okukiwa obuyinza ya buvunaanyizibwa, kubanga byonna biteereddwa ku lupapula, byonna biteereddwa mu lwatu. Kati kiringa bw'obeera n'emmere eya self service buli muntu kati kiba kimuyamba okugenda nagana naye wano mutuuseewa ate nga okolagana n'abo bekikwatako. Kuba ekirungi nti baminisita abakulira sekita ez'enjawulo babadde bajja n'ebitongole ebyenjawulo ne department ez'enjawulo ezikola ku nsonga ez'enjawulo mu sekita yaabwe yonna ne banyonyola. Kati nga minisita w'ebyenguudo yazze n'aba roads authority, aba road fund, aba civil aviation. Kati ensonga zonna we ziri buli munnayuganda alina eddembe okuzirondoola ng'ate yeesigamira ddala ku oyo alina oziteeka mu nkola. Kuba kati nga minisita ojja musanga nti minisita atunuulira poliisi enkola yonna eya minisitule ye, naye ate bwe bituuka mu kukola enguudo waliwo gwe kikakatako. Kati oyo naye alina okuddamu alage wawaatuuse era buzibu ki. Yensonga lwaki muganda wange yakozesezza ekigambo ekyobuvunaanyizibwa ekyokusoomooza, kuba okusoomooza kwo kubeerawo wakati mu kutuukiriza n'okukola n'okutuuka ku buwanguzi obw'enjawulo. Okusoomooza tekubulawo, nga bwe bagamba nti n'omu bulungi tabulako ki kamogo. N'olwekyo kati mu bikoleddwa ayogedde ku Kyewakiso ne Kampala, era nzikiriziganya naye nti ebikoleddwa bikoleddwa, naye okusinziira ku bungi bw'abantu obuli mu kitundu n'obwetaavu waliwo enteekateeka esaana okuwaamu enkizo okusobola okulaba, kuba mu luzungu waliwo kye tuyita equity, obwenkanya mu mpeereza ne mu nsaasanya y'emirimu. N'olwekyo awo okiraba nga kiba kize bulungi. Naye kyenjagala okulaga nti ebituukiddwako weebiri, era bannayuganda mbawo omukisa kubanga mu Bukedde mwebiri, mu mawulire, mu New Vision mwebiri, mu Monitor mwebiri, mu ngeri yaabyo ey'enjawulo, mu by'empeereza ez'enjawulo, social services bituukiddwako byogeddwa, infrastructure ez'enjawulo zituukiddwako. Mpulidde wano abantu nga boogera ku mulago mu ngeri emutyobola. Mulago kati ali ku mutindo era enteekateeka ze n'enzimba ye n'ekiti mwagenda okubeera kya ddwaliro ery'ekikugu ery'entikko era nga ligenda kubeera specialized
era abantu babe nga bagendayo. Nze juzi nabadde era nze ŋŋendayo, nze sikirinako buzibu, ŋŋendayo. Tonayogera ku security Kakati ku nsonga eyo olabika ogyagadde njagala kunyima kubanga njagala Ssebalu agyogerako ekisaalongo. Security ya Uganda nungi, naye nga mulimu nga muganda we bwe yayogedde okusomoozebwa okubaluseewo mu ngeri y'obumenyi bw'amateeka, ate obulina emikutu gye bukutte nga gyetaaga okutunuulirwa mu ngeri ey'enjawulo. Era ekyo kireeta okusoomooza eri ebitongole ebikuumaddembe mu ngeri gye birina kati okutandika okutunuulira n'okulondoola obuzzi bw'emisango n'okuteeka obusobozi mu kulemesa emisango okubeerawo prevention. N'olwekyo okwo kusomoozebwa weekuli era kukkiriziganyizibwako, era bekikwatako bonna bavuddeyo ne balaga okwewaayo n'okufaayo n'okufuba okulaba nti embeera eyo baginogera eddagala. Okay. N'olwekyo awo nawo naye nga bw'otunuulira obutebenkevu bwa Uganda yonna yonna okutwalira awamu. Isolated gundi zino weeziri tetuzikkiriza naye nga weeziri, kubanga n'ensi ze tulaba ezikuze, muganda wange ali mu Amerika toyinza gamba nti terina butebenkevu, naye ate erina okusomoozebwa mu bumenyi bw'amateeka naddala obw'obutemu gye buli. Abantu bakozesa emundu, omwana n'agenda mu ssomero n'akuba abantu 8 ba student banne. Si kintu kyakwenyumiririzaamu, naye nga toyinza gamba nti Amerika olw'okuba ekyo kibaddewo terina butebenkevu. N'olwekyo okusomoozebwa kukubeera ogende South Africa, muganda wange gyagenda kati kumpi buli dakiika eyitawo waliwo gwe bakuba ekyasi, naye toyinza gamba nti tebalina butebenkevu. Naye okusomoozebwa bakulina era bakuteekamu ensimbi ne batendeka abakuumi b'eddembe baabwe okubeera nga embeera bali mu maaso gaayo. Era ekyo kati bwe tuba tutunuulira emyaka 2 awo tugamba nti mu security mu kutwalira awamu mukoze bulungi, naye ate ne mu mbeera eno ebaluseewo twagala mukole kye musaanye okukola, kubanga neyo embeera tetukola ki okusoomooza okwo kukyaliwo. Okusoomooza okwo kukyaliwo. N'olwekyo nga bwe twatandise manifesto ya myaka 5 kati eno tukozeeko audit nga bw'okola audit ya myaka 2 ebituukiddwako weebiri ebitannaba weebiri, era bekikwatako nga baminisita nga ba heads of departments, heads of agencies ne ba implementer. Eddoboozi ly'Abannayuganda muliwulirize nnyo ku nsonga we mulabika nti mubadde temunnatuukagana na bisuubizo n'ebyo bye babasuubiramu. Kibe nti omwaka ogujja w'otokoze bulungi ofube okulaba nti ate onywezaawo emyaka 5 gigenda okuggwako nga bwe bakubala ng'ofuna obubonero obulaga nti oyikitidde waggulu, togudde bisuubizo by'Abannayuganda bye basuubiza. N'olwekyo njagala okwebaza Prime Minister ne baminisita okuba nti bavuddeyo mu lwatu tebeekwese ne baba nga bawuliziganya ne Bannayuganda ku bisuubizo ebyo ebyali mu kulonda okwa 2006. Bannayuganda kwe basinziira ne batunuulira nti eno manifesto esukkulumye erimu omulamwa era erimu essuubi, era kwe basinziira otuwa akalulu. Honorable sijja kudda kuba dakiika nsigaza 4 abagambire ddala musule bulungi basiibule. Njagala okwebaza abatuwuliriza, era ebirowoozo bino bye tukubaganya birungi kubanga ebisuubizo byaliwo, ebikoleddwa tubirabye, ebitannakolebwa abalina obikola mu bikole, ate naffe abalina okuganyulwa mu bikolebwa naffe tuveeyo tulage awatatuukiridde, embeerebeere ennungi. Tubasaba nammwe mulina bye mulina okukola nga bannansi, ebisuubizo bino ogenda mu nkola. Bw'aba wealth creation ne bakuwa endokwa n'otozisimba, enkeera n'ogamba nti obwavu bweyongedde, naawe wennyini oba olina ky'okoze mu kulemesa obwavu okugenda maaso. N'olwekyo buli omu akole ky'ateekeddwa okukola, tutuukirize ebisuubizo by'Abannayuganda ebyokulaba nti bakulaakulana, bafuna enkulaakulana ey'omuggundu n'emirimu n'ogenda maaso. Yesalongo Ssebalu ambassador nzize bwe ntyo olwakuba ddakiika emu oluvannyuma tuve wano amawulire gajje. Fani yene yasiwawo Ssaabasajja
kansibule nga ngamba nti ndowooza muganda wange owekitiibwa Romusana emmanda yamutambuza leero ndowooza yabadde enkambwe kubanga ebigambo ebimu byabadde ayogera bibadde bisongovu nnyo ndowooza bibadde biva mu mmando eri gyabadde ayogeddeko kakati mu kusoomoozebwa tukoze bingi nga owekitiibwa Ssebali bw'agambye naye mu kusoomoozebwa kugamba emu ku bintu birina okugonjoolwa nze ndowooza nga tunaatambuza manifesito yaffe kubanga manifesito manyi butafaana Quran oba Bayibuli oba amateeka 10 akalolagera wa Musa ebibeera work in progress kuba balya mmere ebintu ng'enguudo mu Wakiso birina okuba nga bigonjoolwa nga tugamba ekubeera ebuwambo ekubeera nakawuka ekubeera ebusaabala banga omu development mwejja okuva n'emirimu nakina kiri transformation n'ekirala nga Saalongo Ssebali naye bwakikonyeeko mu bonna basome asaana abeere bonna basome Wakiso bonna basoma abune mu Kampala bonna basoma abune kugamba abantu beyagalire mu nsi yaabwe kubanga ebisale byavuwaza nnyo abazadde mu masomero ga private mu bitundu bino ebiri webali nnyo honorable Rom mufe bunyankolera kiga buhoro waliwo enjogera oba twandise olugero ng'okuyita na olukukira niyita shwahungula nyoko oyagaliza mukakitaawo oluta nyoko okusinga okungula is inherit omukazi gwofa omukazi woli namutwala naye amuhungura kuhungura so bagamba akusinga ajja natta kitaawo ate n'atwala maamawo ng'omukazi we then bw'amala n'akugulira emmoloka n'akuwa omusaala omulungi diplomat ez'owulira South Africa n'awalala naye nga ase kitaawo kati n'afuuka kitaawo ekifuba NRM NRA occupational nakba kyetukola eyo mandwa esse yatta bakitaffe kati tuteba maama baffe yefuuse bakitaffe kati mbawadde ebyokulya because yerooza ffe tukolera ku mbuto NRA tetulabamu kukolera kikubera kwagala kitiibwa kwasombako muzinda teyagala kutulaba nti tulina okuba ne dignity n'ekitiibwa ekyola byetuwa malusulusu tebiwa baana baabwe UPE zowulira olaba dayogera ku mulago ekyogerako kale nga therefore nsiibula abannayuganda tusabe nnyo Katonda one aleete ebibonaboneso musabe yaleeta mu Egypt baleetere bano mangu nnyo naye ate ebyobonaboneso ffe tusabe bituyiteko naye basanjeo naye bituyiteko taata nakase nga batera okuyita Lutamaguzi ebigambo byange biri bibiri nga mmaliriza ekisooka bijja mu Bayibuli sitaani yajja okubba okutta n'okuzikiriza ekyokubiri era nakyo nkijja mu Bayibuli kiri mu kitabo ky'okukungubaga oba Olungereza kye bayita Lamentation mu ssula ey'okutaano kigamba Mukama ajjukira ebitujjidde bwe munaasoma ebintu ebyo mujja kutegera naye kyensembyayo nyongera okukubira bannayuganda omulanga abatulaba bwe mubaako ke musuubira mu basajja bano oteekwa okuba nga muliko ekikyamu ku mutwe abantu abajja ne batutundako ensi yaffe yonna n'ebibanja byaffe byonna babitutte buli ke bakola ne beewola essente nga bwe bagabana abaana baffe ababeeranga wano bonna bagenze mu buddu gye bafiira babeera ne basebo wampadde nzimaliriza ate nkubuuza ensi gy'olimu baagitunda dda kati oli mu Amerika ate oli mu Kenya sebo gwe toli muteesa n'olwekyo tolaba nti oseka tolaba ng'onsekeredde Musa bwe yavangayo okubuulira Abayisirayiri ekinaabaawo abamu baasekanga naye kansuubire kubanga mu Uganda tulinamu abantu ba bika bibiri byemaliriza nabo waliwo abo be basiriwazza naye nga babasiriwazza balaba waliwo abo abalengera ekigenda mu maaso ate waliwo be bategeerera n'olwekyo ffe ab'esayidi eno kino kisembyayo ng'ava mu Luwero Triangle tubuuza abasajja mmwe muneetegereze ewaffe gye musengula abantu ettaka lye mwalaba mu lutalo twabakola kinga buli omu njagala kwebaza okujja wano kyasomesa nawe bale ambasada kulamusiza nnyo ne Saalongo Mackenzie Ssebalu ebirowoozo byawulira mu programu eno by'abantu nga bwe tutuusaako n'owulirira n'otwala kyoyagala kyotagala n'okirekera akyagala ensi bw'etambula nze Stephen Danstan Busuulwa nebaza Reham okuteekamu ensimbi ne Friends of God Government Ssaabasajja Kabaka Buganda wangaale tondamu nga tuzzeemu musule bulungi mwera